Olixol TV program omunye ku macha egenda maso amanya nze tusimapolo tuli no amyuka omwogezi w'ekitongole ky'ebyokwerinda Minister of Defence ate ye mwogezi neera owa Uganda People's Defence Forces UPDF tuli ku nsonga ya byabutebenkevu ne ebibuuzo ebibadde bitandise okuvaayo butya oba role obuvunanyizibwa wa UPDF oba ejeria fe mu nsonga eno ebyobufuzi nga kalulu kabindabinda buli ki ate nga tubikwasaganya n'embeera ebaddewo ennaku ntono nnyo emabegakawo bannayuganda 54 mwe baafiira ate nga byogerwa nti okufa kwabwe oba oliawo kwekuusa ku bitongole bino ebyokwerinda. Lieutenant Colonel Dewa Kiki kyemanyi nti oli live oli standby era tugenda maaso n'okwetegereza ensonga ya deployments. Ekibuuzo kikino afande afande ekibuuzo kikino kiri nti deployments ziri ku magnitude ki? Tulabako wano mu kibuga Kampala weewaawo bali mu bitundu wano ne wali tubalaba ate tumanyi nti eggwanga lyonna liteeka okuba secuwa. Mu deployinze eggwanga lyonna oba nedda? Ekyo simanyi osobola okulambulula ku nsonga eyo neera. Apollo mu bya security tetulanga deployments zaffe era kibeera kyabulabe okubuulira wawe tu deployinze naye nze kyenjagala okukakasa bannayuganda nti deployments zaffe zetukoze zimala bulungi nnyo. Ekibuga Mukono, ekibuga Wakiso, district ye Wakiso, Mukono, Kampala Metropolitan nga yonna bwemanyiddwa eri deployed bulungi era teri ayinza okukolawo kyakola kyonna nga tetwamutuuseeko mu budde obutono ddala. Decisiveness kyekintu kyetumanyi okukola obulungi era tusuubira nti teri kavuyo konna akanaabaawo naye bwe kabaawo tuli ready okulaba nti protecting abannayuganda. Deployments endala zonna mu ggwanga lyonna nungi nnyo sijja kubuulira wanewa naye nga njagala okukakasa bannayuganda nti ffe ng'eggye ly'eggwanga tetujja kuleka tutunuulira bwe tuti ng'eggwanga ligenda mu katyabaga ate ng'entalo ezinaatandikwako ffe tugenda zirwana. Bagamba nti prevention is better than cure. Twakoze preventive deployments era tusuubira nti teri buzibu bwonna obugenda kubaawo mu ggwanga lyaffe mu budde buno obw'obululu. Tukimanyi nti akabbinkano kabeerawo era tugezaako okwewala okulaba abantu bafiira mu budde bwa elections buno. Kyetusaba bannayuganda nti buli omu akole olubimbi lwe. Waliwo ba leaders betwazze tulaba nga boogera ebikankana nga bagamba nga bagenda ku disobeying orders biki byebadde bireetawo obuvuyo. Bakugambye kola kino nze sigenda kikola nkola kino. Olwegulo twalabye ekintu ekibadde kibi nnyo okukwata motoka n'ogivuga n'ogiyisa mu ba security ng'oyagala obatomera obamalewo. Ekintu ekyo tekibadde kirungi era tusuubira nti abakikoze bagenda kukolwako ng'amateeka bwe galagira. Naffe eno mu ba security bwe wabaawo omuntu yenna akoze ekintu ekyatali supposed okukola oba akoze ekintu ekitali mu mateeka definitely tetulina gwe tuttira liiso. Buli omu ayina okukola ekintu amateeka nga bwe galagira. Bwe tubeera mu COVID-19 ffenna tufollowinge amateeka ga COVID-19. Nange siwulira bulungi okubeera wano nga nyambadde masiki ate nga njogerera abantu. Mba njagala njogere bulungi yadde ndi wano ndinawo bana abali wano aba Salt TV saagala mbasse bulwadde oba babumpe. Ne bwe tubeera eyo Electoral Commission yateekako guidelines tuzifollowing. Waliwo amateeka ga COVID-19 okuva Ministry of Health tugafollowing. Waliwo amateeka g'eggwanga okutwaliza awamu. N'olwekyo bwe tunaagezaako okufollowinga ebintu ebyo oba okugoberera ebintu ebyo nga bwe babitulambulula tujja kukola bulungi obululu buggweewo tufune abakulembeze abapya eggwanga lyaffe ligende mu maaso. Nduza twogereko katono ku safeguards. Tumanyi nti UPDF jeryaffe jery'abantu naye ate embeera eyaliwo wiiki ewedde n'ensonga endala zonna oba embeera gye tuze tulaba mu bwegugungo
oba oliawo mumaliriza nga obulamu butwaliddwa ku mwe kenyini oba oliawo nga mututa obulamu, you take lives either mu butanwa oba mu butali butanwa. Ate n'ekirala nti ensonga ya LDUs okuba nti LDUs, local defense units, bali wansi wa wejje mu kiseera kino. What are the safeguards? Bwembanga mu deployinga, bwembanga mugenda mu operation, omuntu wa bulijjo yandiyagadde okumanya safeguards ziri zitya okulaba nti tewabeerawo casualties eziri unnecessary. Nga sinagenda ku safeguards mukulu wa Polo, njagala tutunuulire causes oba ensibuka y'ebizibu bino ebyabaawo n'okufiirwa abantu baffe. Omanyi tugenda ne twogera oba symptoms mu Luganda baziyita batya, naye ne twogera ekiriwo wano ate ne tutalaba wawe kiviiridde. Kiki sigenda kukiweereza nti kyava ku kino, naye ngenda kuweereza general highlights. Waliwo abakulembeze abaavaayo nga tetunnatandika ya elections ne basuubiza okukola ebyo ebitalagiddwa. Naffe abaana security tuwetegeka ng'oba osazeewo okukola kye tutali supposed okukola, omulimo gwaffe kwekulaba oba omulimo gwa poliisi kwekulaba nti okola ekintu ekiri supposed okukolebwa mu mateeka. Eyo already yali mbeera eraga nti mu maaso awo we tugenda, we are going to get confrontations, era poliisi n'ebitongole ebirala byali bikimanyi era byabaawo ne tugezaako okulaba nti embeera tugitadde wawe eri supposed okubeera. Oludda lwa LDU tukimanyi bulungi nti LDU baddayo ku training ne bavaayo, era bwe twa traininga ne tudeployinga twakitereeza bulungi nti LDU egenda kubeera under command oba ekulembeddwa UPDF. Era LDU buli weeri waliwo omusirikali oba kamanda wa UPDF agikulembera, naye waliwo kye bayita joint operations. Oyinza okusinkana abapoliisi 6 nga mulimu 6 wa LDU, eyo ebeera direct joint, ebeera operation yawamu. Gwebeera mu poliisi yebeera leading agency, era bwebeerawo police command omu nga yakulembera patrol eyo. Bw'oba osinkanye nga bali mix, nga mulimu green mulimu ne kaki ya poliisi, mubeerawo wa poliisi. Naye era aba LDU bano babeerawo n'abakulira. So n'olwekyo security reporting lines zaffe zonna zikola bulungi, tusuubira nti bwe wabaawo ekintu tusobola okugamba kamanda kiki ekibaddewo n'atunnyonnyola. Then ekirala training yaffe gye twazaayo ba LDU ne bafuna training, era ne bwokiraba kati enkola yaabo ne operations kati ndambulukufu nnyo okusingako luli bwe batandikira ng'omuliro mungi, ne tubaza abantu ne bacomplaininga ne tubazaayo ne training. In fact nga tetunnamala ku training, bannayuganda bangi batutuukirira nga bagamba bannaye abaana mubazizaayo ku training naye obubbi bweyongedde, obusimu bw'abantu babutwala omukadde akatono ennyo. Era kirungi okulaba nti kati LDU abasinga obungi training yawedde, bakomyewo era bakola omulimu mulungi. Tusaba bannayuganda beeyongere okusupportinga abaana bano bagezeeko okukola omulimu gwe babateerako okukola, okubeera nti ekibuga kyaffe naddala bino ebibuga ebyetoolodde Kampala bibeere nti birimu obutebenkevu. All right, Lieutenant Colonel Deo Akiki erudeyo ali mu bitundu by'embuya, twogera ku butebenkevu n'ebigenda maaso mu kiseera kino ekyakalulu. Afande katono nnyo ku nsonga ya ejje oba ab'amagye okulabikira mu nsonga n'ebyobufuzi. Ekirungi nti office yo yekwasaganya n'ensonga ya image, ekifaananyi ky'amagye oba ekyejje lyaffe butya bwe kirabika. Tolowooza nti oba oliawo kino kiyinza okucompromisinga image ya UPDF bwe kibeera nti eri nnyo eri embedded nnyo mu nsonga n'ebyobufuzi mu mbeera eno gye tulaba nga muvuddemu n'okwemulugunya ku buludde olumu oba nedda? Ekisooka Apollo, image yaffe oba erinnya lya UPDF tututte ebbanga gwanvu nnyo nga tulizimba, era tusiima nnyo bannayuganda obubaka tubufuna.
buli omu yesiga ekitongole kya UPDF era ndowooza lw'ensonga ennungi kubanga bye tukoledde eggwanga emirembe eri mu ggwanga emirembe eri mu ba neighbors n'omu Africa okutwaliza awamu bwe kiba tekiri mu nsi yonna naye waliwo ekintu kye tusaanidde okumanya nti UPDF abantu bagenda ne bakozesa ebigambo by'oluzungu ate ne babitafuta bubi. Waliwo ekigambo kye bayita political. Oli avaayo n'agamba nga bw'ombuuziza nti lwaki mwenyigidde mu byobufuzi. UPDF yenyigira mu byobufuzi era kikkirizibwa. Kubanga singa tetwenyigira mu byobufuzi singa tetuli mu parliament tulinayo abantu 10. Parliament ibeera mu politics. Sikyo ekirala tukuba akalulu. Tulina voting rights, civil rights zaffe okukuba akalulu. Okukuba akalulu kibeera political oba onoonya leader wo. So kitegeeza UPDF is political. Kye tutali abantu kye baconfusinga ye partisan politics. Partisan politics bwe kubeera ng'oli n'oludda. Mu politics tuliyo. Naye ffe tuliyo lwa Uganda. Tetuliyo lwa kitongole lwa kibiina kya NRM, tetuliyo lwa kibiina kya NUP oba lwa kibiina kya FDC oba UPC oba DP. Tuli mu politics, tuli mu byobufuzi bana Uganda. Ne security eno gyenyini gye tuweereza tusamwa in one way or another eba ejira ku byabufuzi. So n'olwekyo si kituufu okugamba mu UPDF tetuwenyigira mu byobufuzi. Bwe tuba tetwenyigidde mwani yaneenyigiramu. Kubanga tukimanyi bulungi nti obusambatuko bwabeerawo mu nsi muno buviira mu politics. Era kyova olaba nti members baffe ba parliament 10 babeerayo nga bakolanga observatory role okulaba nti bamanyi kiki ekigenda mu maaso mu parliament. Ne watabaawo ekintu ne kikolebwa mu parliament ogenda kubeeraawo olutalo lwavudde ku kintu ekyavudde mu parliament. Ate tugenda mu mundu okulwana nga kyengambye nti prevention is better than cure. So n'olwekyo bwe wabaawo omusirikale kyabaawo lumu wano waliwo omusirikale munnaffe eyavaayo ng'ayambaye yenaanise engoye z'ekibiina. Kati oyo aba afuuse partisan yaba alaze nze ndi mu lukibiina kino awo tukukwata ne tukutwala mu kooti marshal zaffe ne tukucharginga era twamucharginga si ye yekka. Era bwe wabaawo omuntu nga yenyigidde mu partisan politics n'omulaba ng'olina evidence nga ali mu uniform nga musirikale waffe tuukirira abakulembeze abamuli kumpi omulope awo tujja sobola okukola kyonna kye kisoboka okulaba nti tumutereeza oba tumuteeka wali supposedly okuba. So n'olwekyo ekyogamba nti twenyigidde mu byobufuzi nze nkimanyi abantu bakikozesa nnyo okulemesa security. Lwaki tetugenda tuula awo tutunuulire eggwanga nga ligenda mu busabanungwa kubanga kati bano bali mu muzannyo gwa politics ffe tubeera awo tutunuulire. Nedda ssebe ekyo tekigenda kubaawo era tujja kubeerawo nnyo okulaba nti ya politics byemuzannyo omuntu wa bulijjo oba biri partisan mubizannyira mu mateeka. Bw'oba ovuddewo mu mateeka ffe ng'abyokwerinda ng'abaagaliza Uganda yonna yeeyagalire mu mirembe gyayo tujja kubeerawo. Katono nnyo kwekyo kyoyogeddeko ekya omusirikale wammwe nga siwuse empisa nandyagadde otangaaze ensi bw'abeera eno waffe ng'ali mu operations ez'enjawulo omusirikale n'asiwuka empisa nze omuntu wa bulijjo office gye nsobola okutuukirira amangu okumuloopa. Kakati buli musirikale wakolera wabeerawo abamukulira osobola okuloopa kwabo abamukulira abakuli okumpi naye amasimu weegali. Ffe wane ofiisi yaffe eya spokesperson w'amagye nga bw'ogambye ye image y'amagye era bwenjogera bubi oba bwe neeyisa bubi mba neeyisiza bubi ku lwa ejje lyonna ly'eggwanga. So osobola naffe ffennyini otukubira amasimu wano ne tusobola okulaba nti tutuusa obubaka obwo ku oyo omukulembeze ali kumpi n'oyo omusirikale asiiwuusa empisa okulaba nti amateeka gaffe gamukwata era n'akangavulwa.
kino tetukikoze gumu ebiri eyo yebadde system yaffe yuzi wano wawulira waliwo omusirikali yavaayo n'akuba omuntu amasasi ffe tetugaba mwaka gumu ebiri yesatu nedda myaka 9 gye baamusiba myaka 9 kitegeeza oyo tajja kuddayo okulaba bulamu bw'ensi eno kubanga emyaka 9 bw'ogattako gy'ayina kati naye ekyo kyonna kikolebwa oba tuweereza abasirikale baffe punishment enene nnyo kulaba nti bali nabo bayiza abalala gawaayi kino siyinza kikola naddala ffe ekintu ekikwatako omuntu wa bulijjo kubanga tukimanyi bulungi nti omusingi gwaffe gye twava ye muntu wa bulijjo enkolagana yaffe n'omuntu wa bulijjo ekoze kinene nnyo okulaba nti tuteekako image eno gye muyita nti UPDF erina image oba erina erinnya so n'olwekyo omusirikale yenna akola ekintu ekiyisa bubi omuntu wa bulijjo tumukangavula naye mbu oba waliwo kyendabye waliwo omuntu wa bulijjo ate bw'ayagala akozese akakisa kano kubanga ffe abasirikale baffe tubakangavula n'amaanyi ate batandika okuyisa bubi omusirikale waffe naawe omuntu wa bulijjo tetugenda kuttera liiso era naawe tukukwatamu oba tukututte mu civil court bw'oba byoyingiddemu biyingiridde enkolagana yaffe oba enkola yaffe ng'amagye naawe tukutwala makinde mu kooti maasho mwakirabye wano mulimu abeefuula bye batali mulimu abakozesa ebyambalo byaffe waliwo n'emisango kati egizzeemu abantu batandise okubeera n'ebyokulwanyisa byaffe tukutwala wali mu kooti yaffe y'amagye naawe netukukyajinga mulimu abakozesa empisa zaffe ennungi batandise okutwala amataka g'abasirikale baffe ge beegulira sirikale baffe babeereyo Somalia batekinga risks kasente n'akasindika n'agula ettaka lye buli kimu ekiri gwe civilian kubanga omanyi omusirikale bwanangambako ngenda muloopa nedda ekyo nakyo tetugenda kikola naye omusirikale waffe bwakola ekintu ku muntu wa bulijjo nga si kituufu oba si kirungi oba kimenya mateeka ffe tumukolako bulungi ng'etteeka bwe liragira and we give the maximum sentence si bya muzannyo naye ffenna katukole kiki kyetusaanidde okukola omusirikale akole kyawo naawe omuntu wa bulijjo okole kyosaanidde okukola kiki tusigaze eddakiika ziringa 5 zokka naye nina ebibuuzo nga 2 byokka ekisooka kyekya audit His Excellency the President atenga ye Commander in Chief wa Armed Forces yayogera ku audit ku masasi aga yitawo mu butanwa ne gatta abantu mu busambatuko obwaliwo wiiki eri audit eyo bobango solo tu update etusewa mu mbeera eyo kuba wabiyinza okubeerayo oba oli abalina mu interest eyo okusingira aba victims. Sagala okuddamu bigambo omukulu w'eggwanga gye yayogera naye nga mu kulowooza kwange nti audit eyo kyali kitegeeza okuinvestigatinga n'omanya ani akubye essasi yali kubye atya bubadde butanwa oba bugenderevu abadde musirikale oba tabadde musirikale walimu ebyokulwanyisa nga bikwatiddwa omuntu wa bulijjo nga tali supposed kubeera nabyo oba nedda ndowooza eyo audit gye tuwogerako audit si kubala masasi oba kubala mundu oba kubala ki naye ndowooza ku investigatinga oba kulondoola engeri amasasi gano gakubibwamu ne gatta abantu byabaawo bitya kwegamba full analysis of the situation kulaba nti tuvuddeyo n'ekituufu kiki kyennyini ekyabaawo kubanga akavuyo kaali kangi mwalimu operatives nga bambadde engoye za bulijjo mwalimu abasirikale abali mu ngoye za bulijjo mwalimu abaafa mu butanwa nga si masasi nga bazirise nga tiya gaasi oba waliwo abaatomerwa motoka olinga bamukuba amayinja motoka ne losing control so ekyo kyonna nga bw'okiranze ndowooza omukulembeze w'eggwanga kye yategeeza kyetaagisa auditing n'alyoka afuna oba eggwanga ne lifuna ekituufu kyennyini so nga ezo investigations bwe zigenda mu maaso sandyagadde ne committing okuweereza kiki wawe kituuse
Okay. Afande oyogedde ku basirikale oba abantu betulaba mu operations ezimu nga bambadde engoye za bulijjo ze tuyita leya mu lulimi olwaffe olwa bulijjo. Tangazaako mu dakiika emu ekyo kibeera mu mateeka oba nedda okubeera nti tulaba abantu abakutte emmundu ate ebifaananyi twabirabanga biyitingana ku mpapula ez'enjawulo ez'amawulire nga biringa ebiraga nti oba oliawo ensonga eyo yandibanga teri mu mateeka abantu okubeera n'emmundu naye nga bali mu operations ate nga bali mu byambalo ebyaffe aba bulijjo civilian clothes. Njagala kinnyonnyola bulungi nti kiri mu mateeka nnyo era omunsi yonna okiraba era okiwulira namwe ab'amawulire mu kiwandiika mbu bayungudde abampi n'abatono abali mu yunifoomu n'abali mu ngoye za bulijjo kikkirizibwa sobola okukola operation mu ngoye za bulijjo era si buli abeera mu security yenna ali ku mulimu nti abeera mu yunifoomu kubanga waliwo embeera ebeerawo nga yeetaagisa oyo omuntu gwogenda oba omulabe gwogenda kwanganga naye naawe obeerenga ye olyoka omufune n'olwekyo operations zino ezabeerawo n'abambadde engoye za bulijjo kikkirizibwa naye ekirala kyenjagala okubuulira nti embeera eyabaawo ku ssaawa ezo buli omu gye yali yafuna instructions wandibadde nti abalala kiyinza okuba nti tebalina na budde bw'okugenda nti onoonye uniform osooka oyambale ati ogende mu operations especially bano ba operatives alina okukola emirimu gye nga si buli omu amulaba naye embeera weebaddeyo ng'eyeetaagisa okukwata AK-47 tekikujjako erinnya okubeera nti oli munnamagye oba oli mu operative wa intelligence oba oli CID walawo omukyala wano omukyala yavaayo nga bwali naye oyo omukyala ali mu intelligence n'agezaako okutaasa obulamu bw'abantu kubanga oba oyi uniform oba toyina uniform training ye esigalawo era kikkirizibwa okubeera nga okola mu budde obwo okola nti otaddeko embeera ennungi ya uniform ne bijja afterwards oba oyinza okubeera deployed nga gwe omulimo gwo security yeyo supposedly okuwa si yakubeera oweeraga mu bantu so kino ekintu kyangu nnyo okutegeera kisuubira nti bannayuganda bakiinamu obuzibu bungi kyova olanga mukulembeze gwange nga wabeereko audit tomanya naye kyenjagala okugamba nti bano abaali mu reya nga bakola direct naffe tewali olabyeko nti waliwo omusirikale yakubye oli ayambadde reya oba amukutte tubeera na communication yemala tubeera na orders ezimala tuba tumanyi ani ali luddawa ayambadde atya akola mulimu ki. Okay, kadde katutwaliriza afande Deo Akiki ekigambo kiri kimu tuwa assurance yogera eri eggwanga otuwa assurance nti obolyawo ebiseera ng'ebyo byagutaba nkoti tujja kuddamu birabako mwe you are in charge of the security of this country ate n'akalulu obolyawo tujja kayitamu bulungi. We need that assurance from you afande Deo Akiki. Assurance eyo njagala tugikole ffenna n'omuntu wa bulijjo fenga banna security omulimo gwaffe gw'okukuuma eggwanga lyaffe era oyo yenna agezaako okulitabangula tujja mukwasa omukono ogw'ekyuma okulaba nti bannayuganda basigala mu mirembe gyabwe. It is the entitlement okubeera mu peaceful country era naffe mulimo gwaffe okulaba nti eggwanga lino lisigala mu butebenkevu naye kye tusaba kye kimu gwe omuntu wa bulijjo kola olubimbi lwo naffe tukola olwaffe gwe bw'onoova mu lubimbi lwo n'oyingira olwaffe tugenda kufaafaagana naawe era ekyo kyo tulina okukimanya tuweereza assurance era twagiweereza practically obuvuyo bwe bwabaawo mu nnaku 2 embeera yali ezze mu maaso si kugamba nti lwakuba bali baaleka okulwana naye baali bamaze okulemesibwa okukola bye baayagala kukola abawera 8 bakwatibwa era kya kirungi nnyo olaba ennaku zino obuvuyo obwo si bungi kubanga kyatuyambako bali abaali beeyisa engeri gye beeyisaamu ne babajjamu poliisi nebakwata era abalala bagenda mu kooti abalala bali mu nkomyo kijja kuyambawo okuteekako embeera y'obutebenkevu. Njagala kakasa bannayuganda nti deployments ezo ze mulaba twandizongera bwongezi naye deployments z'amagye deployments za police n'ebitongole ebirala ebya security zigenda okugendera ddala mu maaso
mpaka okutuusa eggwanga lino bwe linaafuna abakulembeze abapya abaddako. Si byakugamba nti baba waliyo abapulaninga nti bagenda kudda bwe tunaavaawo nedda. Tugenda kubeerawo okulaba nti tuweereza security emala mpaka okutuuka obudde obw'ekiseera eggwanga lifunye abakulembeze abapya ate tewaliwo bwegugungo bwonna, tewaliwo obuvuyo bwonna. Wabale nnyo kubanga otuwadde akadde akalungi n'okulungamya ensi ku nsonga ezigenda maaso ku ludda lw'ebyobutebenkevu n'ebyokwerinda. Twebaza nnyo ttiimu etambudde okutuuka mu bitundu eby'embuya okututuusaako omugenyi waffe, ate twebaza ne ttiimu yonna eri mabega wa production owa programu eno Omunnyo ku makya. Amanyi Tusima Apollo, kansubire nti olina kyofunyeemu mu nsonga eyo, ate twongere naffe tukole ekyo kyetuteekeddwa okukola mu buvunaanyizibwa bwaffe nga bannayuganda. Tujja kudda olunaku olw'enkya, puroguramu bwetyo bwetambudde. Nteekwa kwebaza abaddeko ku mukutu nga mutulaba n'obubaka bwe mutusindikira tubweyanza. Kankubuulire nti neera ebyokwerinda nga biteredde era yo covid waali, naaba mu ngalo, sanitizinga, yambala masikyo and maintain social distance. Siba bulungi, nkwagaliza olunaku olungi, weeraba.